Munnamagye Mark Wanyama agenze kipayopayo ku kizinga Mbeya mu ggombolola y'e Mpunge mu disitulikiti y'e Mukono awali ennyumba ye eyamenyebwa. Kiddiridde okutegeezebwako nti waliwo abantu abakedde okulumba ettaka lye, songa ensonga zikyali mu kkooti. Alambudde ebintu okuli kalitunsi gwe yaleka asimbye. Bw'atuuse ku nnyumba ye eyali ewedde eyamenyebwa, nsonga mwe yali asuubira okuwumulira amaziga gabuze okumuyitamu. Ono asabye omulamuzi ali mu musango guno okutuukako mu kifo kinaazuula ekituufu aleme okugendera ku bimugambibwa. Nze ndowooza ebintu by'ettaka omulamuzi yandibadde yeesitula n'atuuka ku ground n'alaba ekiriyo. Agenda kusala ekintu nga tasinziira ku mpapula oli byamugamba. Kubanga n'omusajja ojja n'olaba kijja kitya nti baneiba bonna bakabagwe. Agamba nti ali mu myaka egiwummula nga kati tamanyi kyakuzaako olw'okusigala nga talina kyekoledde mu nsi. Olaba wonna najjuzaawo emiti, nali ntandise okuzimbawo obuyumba buno bwe yamenya kuba yanyimiriza. Kati tulamutumiza emiti gyokka gyekiri ku kyalo ali nagyo ayagala kugiddamu agiteme. Abatuuze be twogeddeko nabo balaajanidde Pulezidenti Museveni okubasindikira Ssaabaminisita Robinah Nabbanja ne Minisita w'ebyettaka Judith Naule n'abakoba kubanga obutakaanya obuli ku ttaka lino bubasuza bakukunadde. Ekyo kituufu tukimanyi yayinawoko kafaamu yamuguza era ote tuyinza kukola ki kukiwakanya. Naye obunene obwamu bwe yagula si bwe ate bwakola ki bwagamba. Agumiikirizeeko kkooti era mula amazima nensaba ne Pulezidenti Museveni ensonga zino yandize tabyemuuko. Kuba kimanyi Pulezidenti ensonga ezo zimutuukako. Kimanyi ogenda sinika mama Nabbanja, tukabira mama Nabbanja jangu oyingire ku muzina ensonga. Bino ebijjidde ng'ennaku z'omwezi 16 omwezi guno omulamuzi wa kkooti ente e Mukono Roselyn Nsenge ng'awensala ye mu musango Munnamagye ono bwe yawaabira Jackson Twinamasiko okuli okusaalimbira ku ttaka lye n'okumenya amaka ga Munnamagye yayimiriza emisango egivunaanibwa Twinamasiko okutuusa nga kkooti enkulu esazeewo eggoye wani nannyini ttaka eryogerwako omutuufu ekyaleka Munnamagye nga munyikavu. Kyokka ensala y'omulamuzi yasanyula Munnamateeka wa Twinamasiko Steven Tuliatemba nga yategeeza nti emisango egyaloopebwa gibadde gitaataaganya okuwulira omusango oguli mu kkooti enkulu. Emisango gyonna mijingirire kyovulaba ffe twasaba, mwami Jackson yasaba ng'ayitira mu nze looya we n'asaba nti emisango egyo emijingirire egoberwe. Emboozi eno tuzze tugikulaga mawulire gaffe agataliikonfuufu okuviira ddala nga 16 omwezi ogwokusatu Munnamagye ng'alaajanira ab'obuyinza okumuyamba kubanga alinga eyakomye. David Musika Lyankolo yakusakidde eggule lino ku lw’Obukedde TV.